Omanyi waliwo omukyala waliwo omukyala afulumye wali erinda jjawo ati maye manyi kyumi yalumbye. Kyumi kino kimukyumi kino kitalina kabina. Genda kikubaka kabina kukalina okumera. Twawulaobakikali. Aha. Kabibu zaabu zensi. Oli musajja oli mukwana. Yangamba juzi mbu muwala nanjagala mukwana. Era we na wenekanga nangamba mubi nnyo. Muwala na abamu. No, chochi. Chikwana balina kabina kanze kiremedde kabina kange. Eh. Ekyo kikyumi. Awa tuse. Kyumi twagategera oli muwala lwaki kyumi obeera ku bubina bw'abasajja. Nabwe kikitirizaako. Nobwe kikitirizaako. Ayagala kufunako waddirako naye abeereko ng'owa lwaki tabeerako ng'omwana ono abana abaana batondebwa byonna baabiwegeza ensolo ziri mu layini tetwagala tutegeeregala lunaga nti ensolo zimu tutegee zino ensolo zimu nkazi nsajja tusobole okwawula bwe tuziteeka waw kale oli ku lubogola simu empologoma ennungi eddembe oli ku Uganda Byogere mukutu gwa YouTube nkuize subscribing sharing commentinga saakone ku nsi omukutu gwa Uganda Byogere. Nze kakalaamu the answer atali ku kamera era nga tuli side ze rungu eno bayite bungujja rungujja ya tusazeeko wakatonda walaga tugenda kuwayawayamuka ebintu biyitirivu mu ebyo byonna ebigezezaako okukwata bitambula tuni empya ennaku zino yakyusizzaamuka engeri gy'atambulamu atambula n'omuggo gwe ndi mulunzi wansolo kati omuggo mba nago owawulira watya ng'omwana ono yakukolera challenge sefu kwa mambo kuti mwana chanu manyo hundi wazamba ndi kwazamba hii nga tu wenda nweda simanyo nyambaza nyambaze nda mpulizi gani wenda ambade sima yinti mpulizi gani yone badesi ya depi kinga wawuliro uti nga nga Dr. Sef kubamu kuti ya kukuli. Mwana ya kuata gundi ainaka challenge ya. Chano manyo kubanga. Omani mwonsio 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 aine birunji na bibi. Mwonsio akole birunji. Kati nze Sef kubade mwagala keo e birunji. Nti Sef ko azimbi omukutu gwe. Osobola kujena mugamba Sef ko nangira chine chintu. Na yate ntuna jama tunze mwemi kutu jawe. Oluse bade yachi. Ya kumanyira, kuvuma, kuwala mpa. Kola chisonga ate bana bato. Abana bo kubasembeza mutya kuwanga waliwo nafu wetuba katika kanete mukategori ya bamaulire tibaliwo wentu kane ngamba wano mpiseyo ku Bafana nina respect jensobolo okumuwa ngo omuntu okitege ni wakubadde ngo sobolo kera ku macha no ganti kakalaamu luyimba luno ndukulete densolo luteke kusimba luvuge nga inacho njagala ku wano mumbera bweti bano bo mubasembeza nga specifically kikiche bagendo bakolera era babagatta kochi. Abantu abo nno sife tubasembeza. Abantu abo be besembeza. Itsoko kademoka. Abantu abo baagala kubeera baamaanyi. Bagamba mbulira goyita naye. Kati baba baagala batambule n'abayimbi. Kati gw'omuyimbi sometimes bw'omulaga nti nate gwe oyina kudda mulimu ogwo gw'okola. Abayagala kukulaga nti mukola ki? Jokira nti industry gye tulimu. Ffe tulina respect eri abawagizi baffe. Tuwagala nyaba wagizi wa fero tukakushonga tebakusasudde no yimbira bwerere abawagizi baleme kuddayo nga banyivu so kati abo naba wagizi kati gwe bajja no bakengeri jo muga jojota muwabudde lutalu luba lutalo abayagala gena vumene bebavuma nzite bina che bintu sadde bi che binji jako kuba nache nkozeo nate sagala ata abana chitre bagamba bana bonate bayononeke babere mugundi bwete bobonna batandika no bamuvuma kino na asirika na bareke kumanyira bantu kandi mulimo abantu abamu mwampo bwa general nze musajja muimbi nze seri ya montama just abantu abamu nsirika busiri singa siri mu level mu what time yes na hata kumulembe guno chiboko zibaye kubanga tukuze tuvude mu COVID-19 ne tuba survivor tutuuse wano tetwagala nsi kudda yo mubiri ebichi ebintu ebikadde tetugenda kubera nge sizo naziri ku mukutu gwa TikTok nga fe Uganda ate febo nonefu ife twetunda nga abantu ensi tujitunda nga abantu abatategera ne tumala mbuli muntu kitiba kitegeza ewamwe ne wata bawo nsinda nago bakitiba nogu kubanga abantu abo gibabera baina ababavunulya chokola ki choyogera bonga tebabikola okulika abantu bajja kobubani akira kumacha na isa messaging etu keri abantu ngeina chegattako kubulamu bo muntu nekati gobo jantanuka okubako nokwata kakalaamu no mujja kagere mpaka kumutenga buli kitundu cha mbiro chogede kano kagere eno nsalika eno nsanja tugenze na magundi gundi mpaka utuka ku Ruviri kakati ababana ate walione wotuka ku kitundu ekimu no sikatirawo no kiremera ku
Kakati ya mimwaji abo mani mbozala, mulimu emisa mbozala, mulimu abazali wanga ababuya buya, mulimu ababibi, mulimu emisambo, mulimu abana watategeleka. Kati abana watategeleka, tuba kuata ni tubateka rehab rotation, obana tubateke wantu ni tuba gunjula. Bo wigwe dalu newe fisa mbu, simani ya we kubisa, nga tukuteka rehab. Bo yaga lokuwe fulambu, dalu inali inji nyubichi, nga chiboko kabina, galamida, kuata amaguru, kuata emikono, chiboko mmeka yeta gabidi, nedda, eta nuzimukubiwa kuchipe gabega, eta nuzibere kabina, kumutumbo yeta kako chiboko bidi, mpaka luate giranti, Bafana. Ate chiboko yobukuru eruma. Omwana wa Musabula mboko. Kakati yansi, yansi, njigane sima tuseko wano. Yafunye na manya. Anti boka tichiche na gambi, aderi na afu na mutuma. Ajama nyiri omuntu. Kati atena natuka wakwetagira nawe. Atena ja. Kati yenga linga agamba. Oba wabira bira. Atena boku bira bira nti byadda. Neje yachibaddeko. Simbu no kati oyo muntu obo ino lwaki already wali wadda oli vampire oli alien. Lwaki oje mubalamu. Kati mbani no kukwata tukusibe njegere tumalo kuwe dagala omalo kutero dembalamu. So wabaddeko kuba mutudde kakati abawagizatwe basinzo mutula bakubyoli kati nze nagaddo mugalamiza ne simatula ngendo okujja chiboko akwatiwe nga chiboko ayino zikirizo bayagala batakola chi tazaga wabaddo jikute mboko nasoka na simatuka anti chiboko bukuru eruma nyo kubaba bakuba mpulukutu gomanyo omuntu omukuru kubanga totegera omani fena tuwana kubera munse tegera abasajja bazenga bayina sente no janga zito nyazi tinenga tategera ngabya kwa tebitega nenga erane zigenda ne tumana tugamba sente chitegeza omuntu azina ina abamute bategera bobano ne tubaka abazze wano ngabajidina munnyonyi najipanga wali nabalaga ninga tebategera akute sente ali mukula gambo yewa akabimu chocho genda yamba aba nakubali eri bakaba omukazi yetaga capital wa mitwala ana ateko ali wali mbalaga embo avimba mbu bichi ebyo bitu ebibitwa jewo bine byokudda wano bichi bine byokudda wano bichi fetwa baba na mtuwa uzamba ina baba unsa bichi muganda nga famu mtu kanga tuna baba unsa gwani oli muntu munange mbo nyimirire maso mbanna kwetegeke dedda baba unsa waliyo bataliwo so omwana one chiche cha de chimulese wan specifically wamwaddo mwaganya soko chiuliriza ko olo addo tuka 1 2 1 3 yabadde ino kuuliriza mukuruwe malumu kuba chiboka atule bamuwa amazzi aganywe anyinyonyolo kuva ku ntandikwa ani amutuma abijjawa obali mu stani ya mutuma tulabesi tutukolera stani ya mulimu obayitaga ba pastor bayitaga kogama tulabe chichi tichatu sewa nabadde njagala ne batuba naba abadde obakidi kididi amireza kididi fino ya settings arakati nzola ba nina abana katenga ba fino nga abana bali bageza kukunda ganti abana bono ne linya lyo bichibichi na abana bone banda ganti nedda ata blood fatenga twagala kubera nga gwe oshitegera tukola bichi ino ya tambulide nnyo mugwe so kali nze chetwagala nti omuntu kati abana bandi bade bafuka dana ba kabi ne ba abalimba olafe twajanga tuyimba banji ne buli gwe balimba yimba nga kamilioni yimba nga gundi ya gwadda kumanga go yimba nga ye wali ni wabaya vao sasa kati fa bajanga tuyina originality oba abachusa ntugira boyimba chini kati mukama natu wa magezi ago kati cha nena magezi amalala gagama ntino chituine chidako okay. Mbamba mene bana Uganda babere buli omayine mimi mujijakola. Nigo obawagira mulimo jabo jibakola buli omu. Ne muna Uganda assessor nti osango omuntu ngata awagira walana. Kati goli agakuta muguru kino nchikula idanze myaka jange jennina. Teri muntu ayegatta kwa walana. Mbunno ne bakula akulana. Oba muntu ayegatta ku mubbi. Ojitegera kubanga byo byo bayino bibba. Kubanga wabibba bubbi sibi byo. Omwana ono alina kye yakukosezza muko nga gwo muntu n'owulira nti mwana wa mama kino njaga bannayuganda bakitegeere tewali muntu kyayogerako kyakido kitaliiwo oba kitabangayo naye twagala tuyigiriza abaana bano ffe twagala bye boogera oba bivuma bavuma biveewo ebyo batandika okufunamu amagezi agakola ki n'abaana abalaba baawule kuba kati ate gwe Bafana botavayo kulaga mbu noyo mwana ngo yabonerezebwa kati atolo yo mugaggali eyo nga bamitaina budde basiba bamuvuma mbo yo fara ye Yerusalemu omugundi omugwensi mulwadde mutaina magezi go mwana nokera ku machano zuka no gulo ruji noteka o video gundi olinga matamage gundi kakati gati agalia matamage wansi gako ngaguwa gaje nyama gundi kakati amawoolo bichi oshitegera kati ebya bintu mwana onga atebya ddala oshitegera abyogera mu luzungu twabata mbaninga
abyogere muzungu abako logo omukutu toyo batamu nga bobo gana na chigambo china chigambo cheto kugiramanya muzungu baganya chigambo fuck f eyo ola bobo nyini bachi mutinga mubyebogera ni baka mutinga atenga chaingira damu vocabularyza bachogera buri chimu what you bad man fa you bad you say good kati so wali we bintu emunga fanta tujja bikiza kwa tuliba na Uganda kubanga ochuli ya chiwa wa yes ateba neche mwino kwenye olabo genda kusomera no sasulira mwana fizi ne bamubolo busiru kati ate omuntu ali mukubuza abuza kubanga abazadde bonna bali eyo abana bamwe bali ku social media kati wacho yo uyo omuvubu ko omoba babili baba tano bakumi babuzabuza abana bamwe abagenda kusomera ne baba bjako katenze mba musomesa nabachi ayina obuddo bugambo mwana gwe jangu wana oyine myaka emeka 2 mwe 3 2 mwe 2 18 jangu ensi jo english bwetu bweri oyagala kubona abona ngo chito okadie otuvumise lwacho buvubuka abo bonona ba presenter bonna abavu mangaba nabwe tebayina we banywa mazi era bambaga na dakuba cheyo presenter ayina chakozewo kakala musola kusangana nkuleka ko kubatonzira nko kumvuma I know sisobola bro nokuma na chintu alira obudde nkumanye kubanga byokola nino kumanya ne sisobola kuddawo nga gwe wefude ifabasa abantu bonna abantu bane fetu ina time batulwanyisiriza nitugate tujja kuunigana na balwadde katubawo obudde bane mukama ne tudda musala ne tusaba mukama natu yamba budde na katana nabu bawa kati sawe no yakole sabuzina oboliani babastani yakulimba kuno jamu ogira stani jaliyo fetuga bakatonda jali kubanga batulwanyisize baga tabasobodde nga twesize katonda kibatugamba jali kulistiyo eyabantu byagalo bonereza bakukoseza mu angu bweki kulikani nani abo katonda nambalekera agenda babonyabonya era agenda bakuba kuba mukama akuba nnyo mukama akuba nnyo kusinga nze nze bwe njija embo nkuba omuntu bano baiga sherifu bano batwanga bano benokuba kiboko atemba kuba nane reference ku police eh ne reference wageze ku Mwisi, anti setu wale mateka fe mungalo. So, oina nili parents? Bwalete mputu wa ganyo kukira, terele, terele detata. Ba mkubie nye wano, waya tadeko biteke. Aja kuzanya firi mazongere, Tanakubwa. Hey! Oyomana Tanakubwa. Zino firi mu? Ya kubidua. Kati mbubu yete kakebio mbwa tugame mbunu, duinda ko. Kati omana bu yete kakobino, mbutulemo mmokuba. Mbwa mkubie ya wano, ne mumu zake ya wano. Ngulira. Inze mama wange navenga kanga wakuwe nenziru kambu nengize enaku nengena nembuliwa nengende wakoja mbana akada weyakome watandikira okaka santo ina kuva waka urenso bije bakubye o ina kuyiga ntibichi ogendo kula nga biyari ya kubira bitofu chitofu kati ya janga na jambia zine mbali zino lwa kontereza mulaini kubisa na jambia kuwato cha uri ya wenye nange kutema oshiteke goi ino kutere urudwe jambia lukukube kati fetuwa kula wetuli kati goja kuda kufe fetuwa kubwa kubwada okay Ziza Bafana tugenda kuogera ko kulimba lw'ensolo nye nga tetuna batuka yao ine kintu kyenyalo okubuza ko kiri person naye ojafuna engejo joki umba umba mu angoyo nkwado mwaganya gravity avayo ayogera ku yali former manager wo Lubega omuntu omutufu ayinza okwogera ku mpisa za Lubega aina authority ayogera ku oyo yandi badde gukogo yakola ko na ibanga lyonna manager Lubega roja yani omutufu kikike bamwogera ko nga ddala kituufu obanga si kituufu ku banga liwabeera naye kalize bronda ba wano fetuba n'ebintu ebitunyiga tetwogera tuyamba bangi ne basirika ne batwogera teki kine kituma kubanga ffe kasita twabuuka ntuyamba tukolera katonda yaayina empeera entuufu ne tukita akola obubi mukama waakusasula olumwa nnyo okaaba nze bwe nkusasula tokola ki Inze manye bintu byetukoledde birungi abantu bangi ne omuntu omukolera ekintu ate yerajja nalaga abantu mbu yakikoze kati ffe tubaddeko n'abantu kubanze muganda wange siri muntu ajja wano inze siri muntu ajja kwogera ku muntu nenkola ki kwa nnebyo kwogera ku minyimizi gwange eka abantu banamuyiga yes, nino mubayigiriza kati nze mulimu abantu abamu nga muganda wange wembidda mu binswaza ngo no down otali ko kwogera gundi ono nze namuyigiza bambale sati ne muyigiza kwa nze ndaba biba binswaza ntubane muyigiza basi namanyo nti kolaboti nze ndaba biba binswaza mwana mbanjagala ye just avelu mwa gamba abantu ntibanange omusajjo ya ina kitundu tundu mulamu bwange kyakola ki kyakolera kali fepe tudda musala ne tumanya nti ngaba gezigezi nti boya okanye no muntu ono muli mu mbira nye akola kina akola kiri kati gwatina ebono bera mwechezenka nakana ne kisikite zikola ki yakwa ochiwabu bibudde ate mu buddo bakatunda kuyamba no uliriza no tunulira ate oli setting ateno no bako chewe yigirizo kola kwanga mu nsi tunonya kuli nya levo ze tuli nya wali abantu yambo zili nya era abantu abo batabawo naye kibi nnyo okubanga ate gwe ali gwafuuse eddaala oyo kwalina okulinnyira ki levo nga gwe si gwe ate alinnyeeyo levo kati abantu abamu beerwanyisa
ya katinze tufetu kwa langa tukola Bulungi na tuwa tumani mkama inoku sasulonji luwa chinze chenakulo mchini sasulonji chitina ye ama tunibako laba tukati mkama na jina natu ya mbulisaze tusaba naretile dalabantu bantu ababela na abantu abo kulusegere ababa manyi ababa dena ko omulundi ogwokubiri bajulira ababela na bo ogwasoka ntibanange bali abantu ateba beba tufu kuba singa bali babisinga tebacha ina kongo kawandika wadolu yimba muganda nge katona tawa magezi muntu mubi omoyo katona tagwa muntu anabonya abonya bantu era asolo gukuwa akulabisize kate buchi bulabisa nekati fa abantu ngabo kakalaamu nawo chimani ntu wanofetu sirika ngale kakalaamu noja no sirika no gamba nenda nalina muntu ampaddeko obana ngamba ekintu chi negative ntia oyo gamba bichi oyo gamba bino na yenga tuswa kujja gamba ntigundi ya ngamba ngagolinze nayo ngo gamba obachasi gobana achikungula di kati ebintu ngabyo webijja nino mwana gwe nasanze na ngamba manager oja gambia wakute ebintu gravity byagize no bi promo no bi preka ku page yo ate bobo obikola mbadde manyi birungi lwaki bwe tubipostinga ate kikuluma ate nga obikola kati bobo muzogo oguyina nga gogo promoting ale katukupromoting katuwaga abantu nti mulungi bwe guba mubi then wene nyoba okyuse ne bwoga nti okola kirungi kuba kati nze mu industry wakwata ka video no kateke eno ne kateka ku social media nga nina ebibuzo nanga abantu bebadde nga bakola ki bajja bambuza then nga nze kubanga bwe mba mwawukanye n'omukazi tosobola kumatiza abantu nga yete bannamuwuliriza bas bas oli mutufu bamala mwenna bakola ki bawuliriza kati nze nakye abantu na nze ngerije ndi omuyimbi juka we have a name to protect nze waliwo ebintu bye simira mu kugenda yo ne ngamba ebyo kambireke kambiwo budde era mukama akuyamba obudde bukoze ki butuuse katati nawe kyokolera oba okola budde butuukera ng'olindiridde enjuba ekole ki eyake mu bulamu bwo oba mu makaago so kati katonda ajja kuyamba omuntu omulala n'avaayo nga sigwe gwe banaga nti oyongedde mu supu oba ojubisizza ye najja n'abannyonnyola WhatsApp so kati abantu abamu bali mu industry nga bagulirira bakola ki abya ddala baby industry bya okuyimba kwa ddala okwactinga kwa ddala kakalaamu abantu bangi abakola zino interviews emukola ne si bonna nti nazo zikubangeza mu bezikola ki mukiteeka mu obudde muvuga amafuta ne mumya content akola sensi nolaga abantu ensi wetu sakana abantu TV zibadde ziranga maani ga kisajja bichi kati mumugenda ku ground ne mbako chemulaga chovula internet yekutte atenga teko moko ezza akasente ko obudde bo botambudde omwezi ne gwako ne bagamba ebitano ebya dola bibi no bolu 10 okitegeera kizina ku maani go kati awe tuli oshitega tetugenda kubera so siku promoting ntalo siku kola lisi si ntalo chokola fe fe nabaga badman bafana sagala ntalo I'm a badman kuba nsobola kugumikiriza mvumye ne mutunulira ne ninda katonda musasule ye nyine ayogere nti omuntu gwenvuma munange yetagaddemberia fa bantu bangi batukoze ebintu bingi banye bone basofura kuba nga omuntu agamba nti nedda ebikolwa bye bitufu leka ebikolwa byogere gwe n'osigala katonda n'omanya nti ebikolwa bikola ki oleme kuddamu ebyo bikudivertinga okuva ku career yo oba ku setup y'obulamu bwo oba ebyo setting so bwoto kivumbye vumbye gwe kiri ayinamu amagezi aba ino kutegeera enenga fe tugenda kulwanagana okay. Abantu abawagira abantu abakola ng'ebyo nze muganda nkakalaamu okimanyi wano tubadde ne bapresenta bangi abamu bali ku byebakuba byebulaaya naye nga tebandibadde bacelebratingi bwano n'abamu kubanga be baakolanga ku programu ku gundi mu tayimu yaabwe oli yamusasula nga nti vuma gundi be bana abaana bano be basasula bano bagundi bakijje kukufe bapresenta bakitadde ku kubanga ba TikTok bandibadde balina ebintu bye bayisawo ng'amawulire nga kikati nze naba guy channel ze following alafu nga bakakensa aleeta ekintu ekikwata ku ggwanga n'akulaga ekigera maaso ne bajja ebyomunda ebiri eri so kati ate bano bagala divertinga abantu bavubuka babeera mu biboozi ebitakola ki fate tuli ku mulimu gwaffe gwa kuyimba katuino limbo tupema lute ensolo ere migo tutamula najuku bafe tuine migo ejirunde ensolo badeko na abantu emachindi awo nga baluyimba kufaa ko bufi bananga tebe bale kwaniriza bubaka yimba balutegeje nchimanya ensolo tezi za butalwaniriza ate na abalalo tebanza butalwaniriza kubanga okulunda cha bay era cha kabi ensolo zonna fa basajja twawe bo mugo guzirunda anko kakalaamu twawe bakalaamu ewandika mu bitabo yes kati twawe bo mugo gulunda ki ensolo kubanga kalaamu nawe oli nsolo akuba goli nsolo jibaita omuntu naye ate nawe uwa irwacho songa anti kati ate anche na gamenti ensolo ezo botazi bot omugogo bwo gubate gusobola zirunda bulungi zoze nyini zigenda kulunda kubaza ategedde je batereko omugo thank you
Ate jyo tejagala guno. Ziri nache zegwagala. Zagala guli erabo tagujayo. Zoze jayo guno nezikutandiko kugobanga. Eh guno muwanvu nyo. Ah guno guna ate tebagujya kuzina ensolo zi human being. Zinatu tukusiba busibi. Guno guda mejinga ne myoyo yabo. Naye gwe muti mujire guli omugambe guli gwa mutawana nti osawa no guzi ngako no guteka. Guli. Ova buvina nyini guno no guteka ku meza. Yes sir. Yena atandika okugamba yena tuko kankana bansonyiwe engoye naziggyako najjako gundi yena nadduka agenze mukyalo anabyeko yetala addeno kubanga guli ludda wakomeza gusirise guli muku guli kusicha gugamba ani aleta olugezigezi olugezigezi ani kakati ogwo muggo yesa gwe guteeka abantu abo mulaini kubamu kama yakimana nti bwatagukuwe yesebo sebo nebono gena kutale nono gogogo guli gwe bawulira olongo guyimbako kakati kwa kuguye mbako atende tutegera nti kubanga neba sude nyinyi agama nti banange guno omuggo go gwe gwagalidde okulunda guba gwagala kolashi kulunda obako era yigwe ndagako ndagayo omulalo yennafuluma ewakage ne munte nga tayina muggo ah buli omabira nago anti genda yunga togu ino te gerenti no zoze nyini zigenda kuyola na mayembe gazozo kukasukeri elachula weje tuduka no kolachi no leto mungu kubanga zina mayembe gaba aga na yaga mayembe gakunye zagati na mayembe tutuseo boba anti insolo kati insolo zeze kati goto ina mayembe zechika inti insolo ebisolo bianja ulo nti walue zina mayembe walue zina emigo walue zina guni nti naye ate mu ngeri y'enjawulo era mukama kakasa nti zifaanagana waliwe ziine emige gye nabadda nti zezo zolaba naawe n'ojja n'ogaana yeye kakalaamu anaasiba ekirayo ky'ente ebitaanoono sebo nazo zimane ogira ti kakalaamu ente abiri azirundoono okusinziira ku buggu omwana w'obuisiraamu tosobola kuyingira ddiini eyo nga tosobola kumalako nante era sigala mu kulunda bupusi buno bukapa obubwabwa budogo tuina dogo tuina tasigala mukulunda bigami engamiya zinegundi nebo dda mukanti olunde nensolo Allah olima uli ku YouTube olima uli everywhere anti ulira ebigambo byalo bibino ndi muyizi ndi mulunzi nsunda mata ndi mutunzi mu butonde ndi mulenzi omulimu gunna patana ndi mutonzi nunda ziri ndisa ziri zinyirira ziri mbuto zigaya biri muri entero dojirisa nojiwe chiwate chiriko chisula enyirire eti kati bojiwa kutuzi tuno tweseze otutukula ate yongero kolashi eyongero kuv ejaya mawaggali yenyini neta mulange yagagalange gambania nkwatako ku kyalo kuno kubanga nzaliwo kube ojirisa bulungi by the way ne makamu no botalisa mukazi bulungi munnange ekicho kachi munobya chokate chine musa bojayo mugogulunda asolo gendo kunonya akamere ngatoka lina na agamba bano bayine mmere na yate tebalu bano balunzi chikachi nago lyo musajja tayina mmere na yeye awo mugogo uchitufu bakutaka kutale obo yino mudoguli anokuta nokwesera nakwesera ekyesero na mazo bayo ganywedde okay tugenda nga biri munana tugenda mukalulu onakera nebezi bakumene mu nkera naye nokera kote chine taksanyo kuba mmanyi buli agenda kubera yachi mani ekyokola kulonda tuli bantu bagezi yes sir era abategevu abiri abasasuli bwa abantu industry of food de walange ejogebwe kola chi ngelimu abantu abatali bayimbi batudde Montebello bwetuzene tufuna yo muyimbi ale twafuna mukyala kati ngate sister fesindi omanya abashya atasula kubana dobozi likola chi libogolako bayagala okubogolako nga basajja bajja yemigo nga bajiteka ku meza nga ngo mukyala ata banange nagambye omukyala kasaba mugo ku meza ata banange nedda sijja kuddamu empapula zisayinize yenyini yeyetuma engoyazi jemu kubanga bali abasajja bakimanyi nti baalese mukazi jayo bujja mugo guteka ku meza kati fa abasajja biki byongamba tolina kakati tucha tuvide twagambye nedda King Sir si musajja wa malala nti bano bagenzeko ku ssomero mbu nina diguli kya kulembeza musajja mukulembeze ze Bafana okoze ko ne King Sir ebbanga lyonna bayirabo obadde na siyesi tema ingira ku mwendalu tuli awe tuli fenna mwaka migundi yeyo tuli fenna tulifuna nga mubuzibu buzibu ki mbadde mbuza buzi okujjako ye King buzibu bwe muyina munti ayimba nnyo ate wakabinye bikazi binzo munzi tita just buzibu kabwe nina Nenze
sina buzibu nti nsaba omugogwe ataniko gukukulira agugulira ebi tekirire eti njya mugamba ze mmanyo budde bwange tewanga byana byamutira dda omugagu ino yo oyo alihalija alihalija mansul mansul kakati atene muwa salute season na kubanga gwe twagala demo ntebe yamani so unako lugere yagala lukere lutiyogena ko luwe lucha chicho za lujja kubanga olulala yes sir kubanga twalulonda ne tulusabira ngabo omani buli chimcho nachetaga mwesala kubanga twina agendo kulembera ko gamba omani tufe tuli bantu bagezi nganga kakalaamu la mumuli banna maulire naiwe mutula ninga mwagala onda bukulembeze namu mugamba naiba nemba bulire ndala bantu abagezi bo baba yes ensolo zino waliyo zabekonga za attacking ensolo endala ah Obali yabekozi nze bayita kubazo tezina nsolo jezi cha naeji kebe mpologoma zima ino kujene zijija ku chevo kwata na yeso ka kujema na ruma oneduka zo zikola diso kare ejane ne ruma oneduka no yagalo jigo benda ne kuluma muchira kati zikonfusinga ochitegera normally zanga zikulumye obanga zikujiye ko chokola chobandokola kati nti ze okwe kutegera kwe gamba kubazi chimanyi tuli mu kalibemu kalifa tuli bayimbi abayimbi bemu ku bitonde bisingo kutegera kubanga abantu babi followinga kati okutegera kwa fe kugamba okusinga ku industry bwe badde abajibaddemu bakuru baffe bayimbye bulungi era babikoze tubalabiddeko n'ate bale mu okukulembera industry okuba nti omuyimbi mu industry agaggawaliramu okutunuulira ebyenfuna ebiva mu business y'okuyimba n'okusobola okugatta abayimbi okufuka eddoba zirimu industry ekule bo bakuru baffe abamu ne badda gundi njya mukuba gundi kaki shewedde balwanye teyayimbye amukubye kati tujja yimba kaganga sho zigwa za buvuyo era abantu batuyambe nnyo okulwana okulaba nga bajjawo ebintu by'okulwanagana batuyambye batya kulekera okuwagira balwana abantu nga bawulete byokulwana kati abantu bawagira muyimbi avudde eri naiya ati ekubensa ekula byebikuze ensi kati ensolo ekuze so kati nti ffe tuli bayimbi abalowooza era nawe ng'ogamba gundi akoze nnyo kituufu kati byebitabaddewo kwezalawa biki ng'ate gundi akoze nnyo nekyakola nawe okimanyi tokisobola kati abantu abalina ati babalondo beno balondoba abantu abalina ati bebaswa n'okukwata ekivuga nakikola ki kubanga ati oli akuvuga kubuziba omutegeere ati avaawa okuyimba kuvaawa omaliriza kukutute mbivuga onoonyereze olabo onoonyereza ku mukazi n'ogaana naye obuwomi buvaawa n'oyagala oyi olingize n'omutuge kugamba olabe nga kumbe kintu kyadde no yagala oyingire naye ogambe n'ekiki ekiri nengabuvaawa kati kwe gamba nti ensi just nti mulimu ekintu byetukolanga bya kidongo nga bulaba musajja n'ava eri n'asomesa omukazi se ba abasajja bava eri ne basomesa abakazi ku mubiri gwabwe bo bannannyinigo mbombo bate shene babasomesa mulimu kati nti ekintu kisomako n'okitegeera kati ye nannyini kyakugamba kirala kibanga lwaki omusaba ombuuza ki ekikuluma lwaki tonzijanjabirawo obanga olina amaanyi agalabirawo ekinnuma kati gw'otegerera oti omuntu alina omubiri gwe n'omutegerera mbu akati akakazi ate kati n'okola oti ate biki firimu ziri awo kati bye bino ebintu gwe omuntu ava ebbala otegerera oti okuyimba basudde yakiyimba n'aga ntubonyebonye n'okuyimba oyimbira lukumi olwokuba bano baasomako beefuula abamanyi okubala oyo ofuna bibiri olunana ne balutwala ofuna ebi omuntu omuyiyi ayimbidde ebbanga n'osanga omuntu atali muyimbi nga gamba enyumba njizimbye mbayimbi mmotoka njiguze mayimbi naye ng'ate akulaga talina na mazima gagamba kanzize mbayimbi banyabo ne basefe guno omulembe gwaffe gukoze nnyo nti tulina n'abayimbi abakuba international kati ku mulembe gwaffe okitegeera generation yaffe bannange bamusuuza tebalimu eri generation bali mu generation yaffe nti generation yaffe ekoze nnyo ebikitegeeza ebyomu kubiraga nti ebintu ebadde biramye ba radio ne wizo bali mu generation yaffe okitegeera ate abo bebajja ne bajja ne batereza mu bagamba akati ate abantu busobola okuva eri baleetawo confusion musobola abantu okuva ne mukikola amaaso mugajje ku bantu abamu bannange ensi ekula namwe muzadde abaana mujja kulemesa n'abayimbi abalala ensi yonna abantu baba ne ati ekule ati akule kati abayimbi kyobola tulina bangi oli twalina omu babiri basatu bana bataano kati mwinaene aliyimpa Ronald nsuku lwa seminti akulaze nti nne waffe ebitooke ojja buzi terina kuwaata akulute mu lusuku lw'abamalayika kati abayimbi bonna tubalina okitegeera so sindi kinsa already okiwadde ansaaye tulonde kale ku musajja kati omukazi abadde gamba obanki kyenjagala tutegeere tetuli mu kulwanagana tufune sense ey'obuntu etegeera tulabe tubadde n'omukyala tutekewo ku musajja kuba ebyentebe tebali kutekamu tebakusiba misumaali nti kati oyo ye nannyiniyo myezi ebiri bubiri esatu kimulemye
tudde mu kalulu kuba tutegeera mwagala kuteeka emyezi nedda kyeggamba bw'oba olemereddwa tosobola kumalako kisanja ate tudde kyoggamba obudde era buggwekerezaawo kyeggamba kyeggamba bulali tuli mu nsi etegeera nti ggwe mwenyini jangu obagambe bannange tufuneyo omulala ekyo nawagira nnyo waikibenda bwe yakikola kyovulaba nti noyiyakira ne Sophie Gombya nonono naye mumuteekewo tukyuseeko tulabe okitegeera dwe twalitadde waikibenda ng'omusajja nga ffenna tumuzalawa kuba muyimbi yakajja tumanyi biki kati zalawo lyetwagala okugjawo omanye nti ono yakituddemu ate n'abakulembeze abajja batandikaokulaga nti kino ensedde no music adde nokuba tiwamuwagidde nnyo babaagala bamanye music atandikira waakomawa naye kati bwe tuddamu ebyo ebintu oli agize eki alaga abantu ate kwe kuyimba music tetumuwa budde tetumuwa gundi oli agala kulaga motoka gyaguze nti ate kwe kuyimba oli agala kujja ngambadde kyegga nti buli omu oli agala kujja kulaga nti ate naguze poloti kwe kuyimba okitigira kati ate ezaabali bo basooka yimbo zigula kati nti mulimu ebintu ebiri chipu ate nga tubiteeka ku music music is a big thing kubanga waliwo ne neighborhood si muyimbi naye agirina sinagizimba gyayina kitegeeza nti nno abantu bayina amayumba bayina tebeetaga kujja olage nti ate kyo kikufula omuyimbi okuba nti nno yinenyo okitegeera nti music is music gwalulabeka frigo banning eraga ennyumba oba ngeraga ki nekyo gamba frigo banning ogiwa ekitibwa nogamba tuba notogera kuba music betusoka tubayite okitegeera kati so ekyo kyekijja abayimbi betwasangawo ku kagaati kuba kagaati ffe tukalina abayimbi b'omulembe guno ekyabajja ku kagaati kyekyo kutandika kuleeta byanfuna naguza amannyo ate kati nakoze eki bannange mu kifo ekyokuyimba tutumule music nti omuntu omuyimbi alina kuyimba bw'ati omuntu omuyimbi alina oli najja naleese empale simanyi akati eno engatto gyemulaba ya miliyoni bbiri lwaki tebazikute n'osasulamu abaana basatu school fees engatto zeziyimba kati bwe twakola netubivaako twalowooza buli mbu nvuga ford eyakabenje kyakabi motoka yiyo ogivuga bwomu lwaki ogala tukitukeko nyumba yiyo gisoma bwomu lwaki gitutekako ng'omugugu nti nate kwe kuyimba kati kyovula industry ejjudde abayimbi bangi nti buli azimba enyumba ndi muyimbi kubanga oli yasooka yetwaga kye kwe kuyimba naguze emmotoka kati ndi muyimbi kakati nawasiza embaga ndi muyimbi kale neyanze nyo neyanze nge mugane kakala mu nsanyu sokuliza nange nsanyu kidide abalemede mu tebe bagenda ati cheki nedda kada bonna bonna chechinza chenjogeddeko nti tuli bagezigezi mami arima muwe kitiibwa kyonna musindi kwe kitiibwa tulete nze katonda bawano kala anko misa kijangu wano chairman of police board kanonya abayimbi nonya abayimbi Juliana tegendawo kanonya waliwo abayimbi abakyali kumulama ng'omwoyo gw'okuyimba n'empisa basobola okugamba nedda mu mpisa njogera kukutegeera amagezi abasobola okugamba twetulete Afrigo band n'abayimbi baayo Maddox tumuteekaawo abantu be tuyisamu amasaa betuzalaba be balina nekikolo ky'endongo mubagambe twagala kulonda pulezidenti alina kukolaki naye ondeetera omuyimbi avudde kyannamukaaka tamayina bwe bayimba tamayina gundi mbunno kati mbwe alonda pulezidenti musimanya mbwe yategeera ebyokuyimba nze byo bwe baleeta ebyo okyayagala oyagala ku bano elders bammwe abayina omwoyo ogw'okuyimba atabba tebabbangako ku muntu tebakumpanya tebayimbanga tebagamba nk'omu baganya oyimba ku bivulu tebamanyira abantu babuulirira abantu bw'oyagala okujja be bayita ng'abategeevu abakenkufu beegira nti si buli omunti alonda wabula ne balondamu nti banno nga bwe tugamba nti nessomero baliyita gundi twagala mu bagezi bokka ggwe kasitova muli essomero nga bagambye essomero tulonda mu bagezi mu masomero tubakuŋŋanize mu ssomero limu si buli omu tomanyi ne bwe bayimba tomanyi kyovaolaba nti abaleeta ebyo be batali bayimbi babadde bakulembera abasajja bakulo ku bubito buto ebyo no abo bo bayimbi no there are people back ba bebe there are people inside there simanya waliwo no president gundi yani bro oba go president n'emyaka nkwe ekitiibwa toyina kyoŋŋamba naawe mu bya music no mukwano waliwo bano simanya akero ababeera ne bajjajjaragadi bajjajjaragadi baba bataddewo egundi bo bwe bajja bakunnyonnyola ebya music bo bwe bajja wano basobola okunnyonnyola biki gwe badde erito tebitegerekeka amutongo tova kubona abaana mwekwesimba ba loadbit mbaani njogera ku basajja ng'alina akawunti yetuukibako biliyoni ttaano nga zakuyamba am talking about people abali mu sente z'omusolo z'omuyimbi ez'omu
njogera kuba omuze yokero bani abe kunganya mune batabagana ne police ne bakola chibo nene mamenda bwe mtu mufunzize njogera kuba sajja abakwata ne bagamba bilioni 2 chundo basatu banya tusadde mu awadi awadi ne batazimanya na Kenya njogera kuba abasajja abakuteba kati eriyo na babe gatako ngabayimbi be bali mugabana ekikoli mecho era manyaga bagali mukugwa mpola nebwe bajja ku stage na yimba olabanga ekintu ekya otete bachi alina moyo guli ochitegera bakulaga tebachi tebachi asoba kutwala moyo gwa music mbonyo mirobuke kubanga bye balidde bakoze eki babiridde kati bagala kulaga bantu nti atene bitibwa fetu byagala sente baziridde bichife tuliye ntubaga bitibwa majja bye yambola munyonyole ensi gera gafe tulibane gwa fetu kula tujayimba music fetu kole eki naite bajja tugamba bintu tutategera. Bana Uganda byogere kuoli mukutu guno anyongere kuwata kujukiza ko kubibu bana abantu bamanyi beba wira bagamba tuwe mwimbi wa mwari kwe ya poti ayite eno beba mulabisa atene bajeno atene bamuvuma atene bajeno atene bakola ki babira mintu bakwagala kugamba no muntu ayina uwe egama ntiono bamufollowing ne bamujja kumulamwa omuntu nakola kino navako nola begwanga abantu ababbye obubisente ne bajjambo bagala kitibwa mbuno bakitiko omuvubuka omuvubuka atandike kubba bubbi kyova obubbi bungi abantu wali mitu ya chibibi, music yo mimi tacha imbi abantu bata deko emisoso simanyo kusaswe chifu gende gundi gendo labeba gundi gendo labe gundi simanya bino mpande vika drive bagara tuja kumo ni mwagwa kuyimba ogwa tuwe wakatonda abantu wa njini njini abantu ngo kuyimba kwa kuba mekinze toli basanga amanyi nga amanyi baga funye nga ayogera ne ku music kumanga tamu manye roba sasa nga tayina cha mwoge lako neba gambe kuogera kubintu ebiri ebiri wo ebintu byola bako muno webiri nze bro nze ndi kunjiri ya music siri kunjiri ya politics siri kunjiri ya chi music ye kaika singa politics amanyi kitufu omuyimbi ati bani bade babapangisa kubututibwa omuyimbi sente za afuna mbotuda mu reality mu president afuna musa taso afuna muyimbi sente za afuna kuma muyimbi wa dali established ayimba sho nya ngabushaji jako milioni 5.5 bachi 10 just ezo yazimbe wike wedde mu mweza ayimba mwe bivuru bimeka tudde ku endorsement so muyimbi za afuna ochitegera ezili mu billions of money kadife wano tubera gwe bala bantu oyo muyimbi asolo gaggawala gwe bala bantu muyimbi agundi asolo funa munga bamunyiga si bantu okana government wana abantu ze birthday South Africa nosanga omuntu nga mugaga naga mwana twajja batunyalisiza batujja ko twatandisa project bichi mwana batulemeseza minister gundi yajja achinye mtu guna gundi nga baba lemeseza bajanga bazo okuyamba gwe bata chikujja mu ngalo bwe baba gasema bino chikola bwe bagala bachikole chi bachikole banange ata idea sibu banange banyabo ne basebo mwe bale kusigana kumulama kwa 200 tuna butunywa mazi singa maite mumanyi chitufu ngatanda ngana chomwa chisula ne mugira ne mutuza mu amanyi ne mutu laganti na chitufu mu chiwagira kwa fefe tukola bitufu era bakole bitufu tuchaliyo tulinza abatu lime mpindi abakola chi batukeba wanike bagamenti nedda